Hello, Mr. America. Je vais vous dire que vous avez dit que ODI TV. Dit que vous avez wange oba vous wange nga byonna ebinavaamu oba bibi oba si birungi ODI TV tebivunaanyizibwako ne Mr. America tebivunaanyizibwako nza ino bivunaanyizibwako oba bibi oba birungi. Manya gange, babitana kawoya, china, nansizi dawa ni Saudi Arabia. Mr. American, nsaba kuzulia kwa umwami wange, bamuita, nsamba, Ivani. Ngaveda, nansana. Mr. America, chinsaba, echo chuka mkwano. Kastochi mkwale lako, sinzi dawa ni Saudi Arabia. Nasanyuka nyo, mwanzuri deko amazima. ODI TV tebivunaanyizibwako. Mr. America tebivunaanyizibwako. Byonna ebivaamu oba bitya oba bitya byange. Nzize neeyagalidde teryankase. Nzize nga nze Mr. America. Nasanyuka nnyo munkolede ku nsonga zange mukwano. Ya. Yeah. Obugambo obo will end it here zibufuse ekizibu banange muleke bannamwe kubagamba bugambo obo kale mwana mwala manyi nti kuoli kiroto kya ntiisa essaawa eno baba mwana agenda kuzaalwa bwe aba mwana nga mukazi lubuto baalumusibirako eyamwalula esiridde leka nkiddemu ndi mukugezaako kulayika nga nfuna essimu eya omu bwati mwana mwala ayitibwa Nakawoya Tina asinzira wali eri Saudi Arabia. Wakwasiganyiza emirimu gye ate Mr. Nsamba Ivan asinzira wali eri e Nansana awatali Nansana ku masitowa naye nga ali Nansana. Tusimbudde kiroto kya ntiisa nga bulijjo. Kale tujiwulugumiza direct. Twaboba Nsamba akuuma ekigambo kye. Ya. Yeah. Wow. Bunkenke bwenyine kiroto kya ntiisa filimu ya Longo Tani Longo Tani the subscriber you have takwata ayinza okuba ina byaliko tugenda mudira omulundi ogwokula manyi nti mwana mwala kuoli olaba buli kimu Mr. Wafe takwata Mr. Takwata katumudire omulundi gumu manyi nti kuoli nenga Mr. Takwata. Katumudire koko Mr. Takwata. Tubadde tumanyi nti kigwa kati saawa eno ne wali obuyenje bubadde bumutambula. Obunkenke. Wali ozukuseko ku macha. Nolotanga bakujje ku mufaliso nga bakwebasizza wansi. Hmm? Ngatachi kwa zetu mmanji. Waliozu. Hello. Oh, muganda wange Nsamba Ivan, je bali ko sebo. Ari cyo na je bali ko sebo. Obura mbugamba ki? Mbambo rungi sebo mpozi mwe. Nansa na mwe ya gale bintu mulya. Ape bintu tulya, obanyo gira ko na nyono. Oyogira ko ne Mr. MC Afi. Emushani. MC Afi. Yesebo. Ya, ndi wane eno mbadde wane nga waye kanko. Neko ku gundi ku mukwano gwange. Ivan Nsamba wadde boba tusulia ne batuvaamu ne baga simwebera musimu yeto kuba munaye ne kankulowoze ke ekyolumu. Yesebo. Omazonyo aka evening tea oba tuna bakafuna. Sina kafuna sebo. Tuna bakafuna. Mpozi ngambe nenka no kampa.
Embera sinungi muganda angetra obunyonyi nakuzino buyita mubanga butwe buti sejoza ise obunyonyi nga mwendo mulundi gumu obeyete mwazira bisimanyi andi fetwa bulabe fetuli timu chakulanyi muli timu awo obugalo 10 muli timu chakulanyi simanyi ngampuli yangambega maifu bambega bulembeza bugato ebereremu aneda muganda ange siri embega kati amanya nedobozi mpitibwa MC Afi nga wengugambye nkukubidde kuva ku TVM TV bajita ODITV program bajita Love Surprise oba Evening Drive oba Surprising omwagalwao Surprising abantu bali mukwano abali mukiravu lava abeyagala bwenjogera ku mukwano ndowoza ogumanyi Yesebo nayenga nanjo mukwano naguvako dda omukwano waguvako dda to webyo mukwano wabiva mu tobirimu. Yes, hello. Hello. Nguli da chef. Ndiyebyo mukwano wabiva mu tobirimu. Yo mukwano ndabira anti mwagalo ataliwa. Eh, ulaba bila abadde inako walaze. Why, siman. Wanje. Muganda ngesaba. Panche. Abadde alazewa. Ah, mwagalo ngali wala. Ali wala no sala wobye obivemu nembi umula tobeera naye ha sikyabeera naye naye nalimba deko naye waliyo baddeko naye ekyo kiki ekyaleeta obuzibu omukyala tukukuddukako okubanga yagendako waabwe mbeera naye twateesamu yagendako waabwe naye mbeera ye Uganda hako jimani nenga waali Hey, yuno nsonga nkulu aliruda wa? Ha, sima inchi jali mnenga mwali mulamu. Mulamu That is means gwo mkwano no laika ngo gutano ga. Ah, mchayo mungakaru wa ngegerike simu ina kambiri njira mbire lao. Kanjira mpo mulamu kumbe lao. Ofuna ya kana obwane na kuzino vunji munansa na wo chiga wuna. Bano babbi, bano babbi, oloza bamalako abendo babbi kwa amanyi. Obwana buli awe nansa na ganda kamukamu awo ku Yesu amala awo kugundi awo wali kugundi kirabu ya kamilioni bayita obati Angelina. Gadeni, bano babbi bali eno banji na. Kati gwe n'obutano ogamba nedda. Mwana, mulimu ebirwadde bingi mwana. Mbitegeera. Mukyala oba muyitani? Mukyala nga mubega. Si mubega. Yagala munji bakaba ye mukimu baba yayi. Tetuli bayayi muganda wange sobola mubba. Yala wa. Linnya lye oba? Linnya lye. Omitana kawo ya tino. Kidemo omulundi gumu gwokka bwe guti kubanga oli wa maanyi. Wakakacha. Kidemo omulundi gumu gwokka bwe guti. Leka nao, maga kuzi wa mkazi wa anga. Ngabie nti chide mwa murundi kumuko kabu ye guti nkubuli le. Naka wea tina. Bamo ita naka wea tina ali Saudi Arabia ya kusurprise nze mprogramu ene iti wa Evening Drive Love Surprise ODITV ya kusurprise nze natu gamba nti munangi. Akua gara nyu, umutima kwe gutu jomu ntu omu, Mr. Omu bwati nsamba Ivan yokusinze wali nansana. Nange mwagala nnyo munange mukazi wange oyo. Uli musajja wa amaanyi ate olina amazima nze butuufu ntidde n'okutya ne wendi olutiko lumeze n'ogamba neddanza okikulu otya? Mamune twateesa ne munaye Abayayi baagala munji bako. Abayayi baagala munnange okuva ku ntandikwa eriwo. Olaba owangambi? Wanji? Bado mayi gwe mukubo. Obado mayi gwe mukubo. Ayagala omubba. Munange wenzo nsanyudde nnyo kuba wagambye eri awo mukyala wange taliwo ali wala ali mayiro mpanvu nkubuuza waye ja oba inako walaze nti ali tali kumpi munange omukyala ono kwali akuwulira so omugamba y'ebigambo byo ebiri mu relationship ennungi eno bweti kuba kwali akuwulira. Munaye naka oyatina kwagala nnyo omukwano naye munaye nekigabo esi zikubanga gwe nzikiririzaamu lwakwali munaye tanzikiririzaamu naye nga munaye gwe nsinga okwagala yo byonna byonna bibawuuza nnyo naye nga
Mbulamu ne kumideye. Munda nge mwana mwalo na kuagara nyo. Era yongero Musavira asinzide wali Saudi Arabia na kugamba ntia. Kuagara bisinga byosubira ya datu wada akayimba kevaita. Omutima gunumira gwe akachoze ni Becky. Oba kevaita best friend wangu. Obo kamanya akashiba. Yesu. Yatuka ya ntimunda nga kuagara nyo. Akwe kumide o tekinge ke yeri obulamu bwo. Nemuka makuteremo wangu bulicho kwa ata kengalo. Amina. Nange mweza akajo flutaya. Kevaita ani? Tina alida di jendi mpuya nyamu alako kakakakde kankaku imbele fatu kati tuimbe tina tino alida di nawe pulira njake na kula bako umkwano gwe wala gumenya nyumu nange novela kusimu halo nafukalo mama vitama ngabiko ya yangamye kaku imbele vuyimbizi kale mkanda wange bigambo bisatu ebisemba yu kumwana mwarono kubanga kwali akuli ya tesoba mkonektinga nenga kwali akulira ebigambo byo ebyalavu ebisemba yu jari Munaye musabira mikisa joka musabira bwanguzi Amina sebo Okunzi nakunneyo ngira okunzikiriza mwanje mukiriliza munti nzasingo mutegera te yashingo kuntegera Atugambye nti nagenda kulundire message kube ogimale ko boya Wanga cha Amazima kakatonda muguru Nange ndiyero mwerundide Oluze Ekide ye Nange we bale kwekuma munange ate mukutanga tanga te muri kalunju aba wala be Uganda ba manye wala ba inebi bade binji binji so we bale kwekuma Bayayi Amina sebo Kale kankwa gaizo nako lunji na bichimu kutambulio bulunji nze Mr. America Uganda mkubide kuvaku ODI TV program bajita love surprise over surprising omwagalo wao Ah, we were in your sewo. Amin. Rabo boy inesimu aunga kuliko dato. So take a code direct esawe no tuli live ODI TV. Take a mu ODI TV subscribinga tuli live esawe no. Kale sewo. Eranga kukugambako ebigambo ebitono tuno katono nyo inzo gambo. Musajja ono oba bitufu byankubidde. Nkulaba waneno wali oyambadde oba jump oba sweater ya red. Otaddeko ekikofiira kya round ndoza yegwe. Yesebo. Ate era ne wabirawo n'akasati koyamba de akayero akalungi nga waggulu waliyo enkofira ya redi mulimu obukubo bwa bulu akasati kaliko engeri ya sita wansi okubye kyetwaliise yero butu siyegwe Yenze sebo. Kale no munange nkwagaliza olunaku lulungi mukama akukume mwana mwalona akwagala ebisinga byosuubira Nange mwagala nnyo mwambire Yesebo. Ebitufu bye byensinga mwagala mulowoozaako nnyo Amina sebo. Kale mukama akunkumire na bukimuki kutambulire bulungi Amina. We wow, bwetu bwegenzo na kureba muise Mr. Omuwati Nsamba ndoza muna mulo otegedde bulungi nyo mwana mrenzi akwagala ebisinga byosubira ate musajja wa mazima nyo yatugambide so fast na tugamba nti owange tali wanenu ne mubuza agenze ko bweru nti tali wanenu wayo yagala mubba so je bayita love and love nze Mr. America Uganda neyanza mkwano neyanzege esanyo ya mpulia ya mwachi wago nja wale nyo wale rentala Where am I, my friend? Are you my champion? Can you do what you? We could tell you one way to worry about a room. You got the chance of room for me. Chimanyi kapidia kwa kwenye midde. Obada onga yevu za MC Afya Sangi Bwawa. Kagai kano kasangi bwawa. Nsangi bwa ku YouTube channel emanyiki duanga. MC Afya berango subscribinga, sharinga, likinga, berango commentinga. Juki nanti joko mokole ebintu ebyo wamanga okusharinga, okomentinga, nokulikinga. Video ziba zigenda viral. So sharinga, commentinga. Gendo venga odayo olabe video zona zona, video zinyuma. You know, ziri mu comedy mungi. So genda oberengo nyumira sagala oberengo sigala kechu baro mumbera wetyo. Jukira joko mokubango kole chintu echo. Ziba zengwira kugenda viral. Toera bila kusharinga na kusubscribinga. Nsigadenze MC Hafi.